Enjo wa Lwasa amaziga gamuyiseemu nga nnyonnyola ku katambi ka muganzi we. Ate ye full figure avuddeyo n'avumirira ekikolwa Lwasa kye yakoze. Presenter wa NBS azadde bibino Ismaola Kisina ya ina kyabagamba. Agona agasinga wa ogobuli nti kwasha media yugi kwa lito setuka. Ngenda kubanga byonna himbi kutuusako. Mujja balako gye mutuusizza kengalo nokola. Leka nsubire nti bibatambulidde malidadi sana. Gwe nafunye obuzibu mu ngeri emu bendala. Tukusaasidde kwa mukwano kimala ne kigwa. Gwe n'alaba video zaffe zino ate gwe asinga mu kintu kino teweerabira n'okukona ku kadaako osobole okufuna notifications buli otuteekayo video zaffe zino. Sena akatambi ako kolaba ku screen y'omwana ow'obulenzi oyo yabadde yeegayirira munne amusonyiwe byonna bye yamusobeza naye nno baserebu bangi bavuddeyo ne bavumirirwa ekikolwa kino okuli Bruno Keye yagambye nti mukama wondabanga ntuuse ku kikolwa ekyo mpita ontwale kubanga nze omukazi tasobola kunfukamiza mu bantu mbu mwetondera ansonyiwe. Ngenda kubanga mbateerako omwana w'obulenzi ono mumulabe ate byagenze bitya nkomewo tweyongereyo ennaamalala mangi. Korairo omukyala presenter wa NBS wa Mune Sanyuka TV Anatalia Ozi mukama blessings and omwana owobuwala kasukali yavuddeyo n'atutegeeza wali ku Facebook nti asumulu kuse congratulations sweetheart byebyo ate ebiri ku luddoro masanyu merere ate nga ye omwana eyafiira mu Dubai gye buvuddekawo eyali amanyikidde nga Pretty Sophie ge yali yakozesa wali ku TikTok kigambo okuba nti omwana ono yafa oluvannyuma lw'okubeera n'obulwadde bw'omutima era bwe batyo banne baagenda okumutuukako nga amaanyi gamuweddemu bwe baamutuuseza mu ddwaliro bw'atyo n'afa. Olunaku olwaleero mukama abasobozeseza okumuzza e Uganda era omulambo gwe gutuuse leero e Uganda gusobola okuba nga gugalamizibwa ku bijja by'abazadde bwe. Kitalo nnyo kitalo nnyo nnyini ddala mukama abagumye mikwano gye wamu n'ab'enganda ebiriisaidya naye nga yo TikTok esaawa yonna yandijibwa mu Play Store wa US yasabye ekitongole ky'ensi yonna ekyebyempuliziganya nti bakole ekisoboka okulaba nga app eno ebaningibwa era ejjibwe mu Play Store wa ensonga nti enywa nnyo data ate n'abantu bagimalirako obudde bungi mu kukola ebintu ebitagasa. Byebyo nno ebiva saidi eyo TikTokers let's gather and play kubanga esaawa yonna yonna ka apu kandi genda atenga jo emisinde gya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda gya lunaku lwankya era nga kya basa wamu ne BBS telefayina bavuddeyo ne babategeeza nti mwenna abaneetaba mu misinde mubeere bakaka mu kubanga ebyokwerinda biri gulugulu. Basabye abantu bonna abaneetaba mu misinde okukopa ennamba gye babawadde ku Facebook platform zaabwe mwenna abatagiina musobola okugenda ne musach BBS telefayina ennamba bagitaddeyo bagambye nti osobola okukola recordinga nga odduka n'oweereza akatambiko ku nnamba eyo gye baba wadde na bwekityo ne bakulaga ku TV wamu n'okuteeka ku Facebook platforms zaabwe mwenna abanadduka tubaagaliza olugendo olulungi. Sinda zino esira lisimbiddwa nnyo kukutaasa abaana ab'obuwala okukwatibwa ekirwadde kya mukenenya oba tumuyite HIV AIDS era nga olunaku olwaleero Ssaabasajja Kabaka wa Buganda asisinkanye omukyala Winnie Byanyima ng'ono yakulira ekibiina kya AIDS bwe batyo ne babaako ensonga ezimu ze boogera era ze bateesezaako. Katubagalize okudduka okulungi olunaku olw'enkya mwenna abagenda okugyetabamu. Oba osuubira laba nti olina akajoozi ak'omwaka guno tojja n'akakadde tojja kuyingira tebajja kukkiriza. Ekyokubiri nkugambye bujjo tubeera abantu 5,000, 5,000, leero tuli 8,000 ogenda okulaba ku nasiisi w'omuntu eyeeyiye mu lubiri ngazze okulaga Ssaabasajja Kabaka essanyu ate tukyali ku mulamwa gwa kulwanyisa mukenenya
tutasoma mwana wachi obuwala ko tutambulira nolwekyo kyenja ulo olwale tulina abagenyi abakulu nnyo abavudde mu kitongole kyensi yonna ekya AIDS bagenda kubeera wano jukira nti Ssaabasajja Kabaka ye munyenyeso y'okulwanyisa bukenenya ku lukalu luno nolwekyo leero kyanjawulo nnyo beerawo nga bamusiima ekyo kyakoze mu kulwanyisa mukenenya naddala okulaba nti kati ennamba tulaba nti abakwatibwa akawuka bagenze bakola ki bakendeera okuva mu bitundu kumi ku bantu kikumi katulinga mu bitundu mukaaga binaabwe ebito mu bitundu ebimu abantu bana ku bantu kikumi eyo yonna maanyi ga Ssaabasajja Kabaka ate nga maanyi ga mmwe nammwe okuba nti mu bumu obwo ne muggwayo mwenna mwenna tuba nga tukwasisaako beene ensonga eyo n'olwekyo nga bulijjo mu kikole tumanyi tujja bunja kikola tusaba Katonda atuwa obudde obulungi ng'olwa omwana eyalabikirako mu buvidiyo wamu ne mu bifaananyi gye buvuddekawo ow'emyaka 13 ono yakwatibwa ng'ava ku luzzi bw'atyo n'afuna olubuto olunaku olwaleero alongoseddwamu omwana ow'obuwala naye nga bambi tayina buyambi era nga basabye bamuzira kisa bonna ayinawo kayinawo asobole okudduukirira omwana ono wamu ne mwana munne ennamba bagitadde wansaawo ku Bukedde TV osobola okugenda n'olaba ku Bukedde TV pejezi enamba bajiba wadde gyosobola okusindikako obuyambi n'oyamba omwana oyo tenga mugenda kugetuinawo olunaku olwaleero omwami eyaliko edimaster wa Kyambogo College School Salongo Gerald Elukwago afudde olunaku olwaleero kitalo nnyo mukama abagumye ab'enganda abako wamu n'ab'emikwano atengako akatambi k'omugagga Lwasa akobusengu kafuuse akatambi abantu bangi bakoogeddeko era ne basaba poliisi ebiyingiddemu enjo ono eyaliko omukyala we babimubuuzizzaako oba ddala kituufu muganzi we yali mu katambi ako akakasizza n'agamba nti akatambi ako engeri gye yakalabyemu Lwasa yennyini yalimu era nga poliisi we batebiyingiddemu Lwasa tagenda okukomya busengu obwo wamu n'omukyala Fulufiga naye avuddeyo n'agamba nti Lwasa asusizza obusengu okuggyako nga poliisi ebiyingiddemu n'emutwalako mu mbuga z'amateeka n'abitebya kale abantu bangi babiwaddeko bakawaddeko endowooza kw'otadde n'omwami Isma Olaxi naye aleese wino ku katambi ako ngenda kuba nga mbalekerako bu vidiyo buno bwonna busatu aka Angel aka Fulfiga wamu n'aka Isma Olaxi tusisinkane mu vidiyo ejjako buwe amatu obulabe mweraba Lwasa Lwasa obedde emere kuyitiriddeko oba nkitwale ntya weewalinnye ebintu Lwasa byakola n'amala n'abyegaana na wadenga si Lwasa yekka mwenna mu bikola naye kansa throat cancer waliyo government warning ebintu bimweyunira bimukyusizza omanyi kiki kyoli mukola awantu woli mu naye ensi efuuse eki liyale n'okwata kamera omukazi naye naaba comfortable ndi mulembe kiddala but the video was nasty. Nasty in the sense that ebikola byonna byewakoze abantu byebakola mwenna this generation but when we take them open they don't look good for everybody to watch maybe it good when you for you abikola ko si bwe kalikola babikola eyo bakola ebyo kati ebola video yeetambula nnyo kwa buli muntu wamusanyusiza muntu alina banyazaala basezaala abako mikwano corporates friends and business partners oh kiyinza okujjako ekyo nno ebintu bingi n'atuula ne yeegaala ati ono n'ateeka omutwe no wansi ono n'atandika olikodinga ya Allah kiki ky'otadde mweno umma ne bakyusa sex wamuteeka mu bifo ebituufu ne bamuggyawo ne bamuzza mu kamwa ne bamukama wallahi mungu obuwadde bw'oyinza oleetera misikiini amumanyi ekifo kyali mu kuteekamu okunyoonyonta we wayita menstruation period we wayita allah yakola buli kifo nga kiina omulimu gwakyo lwaki munyooma allahu subhanahu wataala lwaki mulimugamba mutya n'akisanyukiramu naganze fe tetuli batiitiizi allahumma salli kabiira n'otunuulira omulembe guno n'ogaaya kati abantu abamu kye baba bafa ne bavaawo kubanga tebayinza tunula ku bintu baana baabwe bye bakola
oyo zamuzaala. Lidia yakoze atyo. Weegendereze kyaliwanga abawala bano byoza sibansiti nga sibirungi. That was a very nasty video. Nasty just for eyes collectively. Naye nga we buziba. Awo bonna bali mu Bitabuse abasanyuka omusanyusi kubanga aga ali mugamba sirinze ka. Agamba sirinze ka. Sirinze ka dali yasi. Ulijoma nini inze ka. Sirinze ka udo mdilibada. Nikuundi. Ayayayay. Ulinako mahindi inze ka. Uwe miti ulekulashi. Uwe miri. Banna angetango. Inzo struggling kujamu na banke meni. Pare umunda. Umujewe nga mujamu nyumia. Nimutuka munda. Na banke manasala kati. No ye obukutu tuateka nga mbunji. Nino umule bitiba ina chivateka. Mbuli chintu mwala na akutera wati. Edango ino ziva na akamori. Yo wabewo wano obuleka na wawelu agama walu wago ogena. Nino ugamba na iva nanti. Simanyo walu wali ingiza. Nino gati wali ali ingiza. Ngati vagala uwa daka. Antuna yegu no umule ndo guaba lwasi. I can't believe. Inze nkubuli ya mazima. Ngo yingira nina banke mamutisenge. No mara yisa wezi. Sapu. Nenge sawa bili kitundu ziva deza kwega ilira. Kampi seko kunguru, sija yigira bambi, okakasa, no wega yigira. Oge numari lizi dachika zige sema yoke kuminezi, na banki manuwa nangu. Mungu, abana bida wa mwahi mbabunja tuwa ita mbizimu wa ma, ilanga wa mbidi ya mtu mateka mchibuli. Chomu tunatulamba antune yiga alati, njyo yesta. Mbala kasozo nana aziteke wewe. Freedom. Simanyi, why don't you want us to live? You are going to grow up. Mbala kasozo yike. Ngatochi asogola kunama. Otunulire ebintu bye wakolanga. Kino kye kiviirako abazannyi ba porno movies. Okufat 50. Dizon research. Abazannyi ba porno movies. Ezezele simu. Buli ku myaka 5 bako meetinga suicide ne ku 60 because the eyes cannot afford to see what you did. Lwasa. Kati ifana ino yeba siri ya Lwasa. Do you really think it nyazara wa Lwasa abu HT? Owe mikodomile. Owe abantu abakolagana na ye. Mbata alikadofu wako uwa mkolachi. Uwa mteika. Kamera te kumaramu. Time gina tuka nga biyo ya duwalo uzanti vya mani nga biya chuka. Ebintu bibaawo just the time ne bigwawo ne bajjawo ebipya. Bye byatuka ku desire luzinda. Toyinza kwekwata oti. Noweregalenga mu kamero. Ne waforcinga desire ekitiibwa. It cannot come. This one I tell you. Ye yedini ne mupikita ye ne wabatu. Ne we omukolera kati chachi nene. N'ojimuwa desire luzinda. Era kamba. Dear thank Lord. Lord has been my shepherd. We have got nenga mulimo mutima ya buli amula kyekino kifasta ta kola ekintu ng'omanyi kyo ebbanga lyo tunajja wangaala nakyo n'ebintu by'okolawo olowooza ti neetaaga buyambi minisita akwasaganya ebyobufumbo ebyomumaka ebyomumaka neetaaga buyambi w'oli wonna igwe munnamawulire ankwate essaawa eno njagala ontuuseeyo gyali oba omukyala yenna omukulu gwe nsobola osisinkana ne ntuula naye nina bye njaga ntuule naye munnyonnyole njogereko naye neetaaga nekira neetaaga omuntu nga maama nga mukyala mukulu nyanze mungeko ugambo kya era sawa namba yesike nemugamba mbuga na ino mukafuro yes ngamba a bodi impenze netege ne kunende na jimu mane muga na sibana namba zabo nange ndi mukozi nanga mane muga na uli mwana muto ukaza sawa ya kuzala nti ye mu mukazi chinto we masaji aka masa agera tulese alata akalata lokufaga tukere bidyu izo oba agenda kusanga mujulisi. Vafuwa ni metutala bako, katono tumuna biyeko. Ulo insonga,
if that is the fake life, no van or a couple of divisions to two Mukatambians. Go, you must see one of the Ataman to human rights sort of water cut. Go, Monsieur Gentleman in the police, so I is all quit. And I send the Metazoinans of Gamba, but I would make up what that word. Look at your food, such as Swaz, and I send me quality to get an equal way. Never could that you also put an equal to make. I don't know, that is a fake life. That's why in Kugamanti, Mugan Yokuza reality sent Salwasa in a sent fine. Zagwao. I can't not know. Zimuezao. Abumenga Balala. Stress, he has said. Sisters, Catalaka, I'm quite a Gabikas in the room. You have a tuna, I think I've been. Ovani Muquet, Gabba, whatever, Kubanga ono nye chintu cha Lwasa ni chikulemelera chokubiri simanyi lwaki atuna mu kamera kyensonga ati kugambe nti wabatoleetanga mukazi wa mwana mu kamera tokiriza ngomuto ino kuta mu public kubanga wabatayogedde simanyi kyaba unamu ulasola kukunonya n'ogaana nze kati mbadde munonyanga siku otongwire ne ngano kwata sisi atunda kikubide ku ngambe nti wabanga tojanga mu mawulire tolitanga mukazi wa mwana Sile walwachi enjo, ba nama uleba muno nyanayina ba watu. Ya yoke. Ati simanyi wacha ayogera. Atele iluba hapa. Bata ayogera hapa. Ya yoke. Wachi ayogera. Ila yari woku mutachi. Toina chotunda. Toina chopolo motinga. Wachi yoke. Bota ayogera obotoka. Ila ya nyise. Ati zani mwa wama presenti, nilero iti ayogera. Ila nsikizi woko gena. Wachi misasuza. Chisimanyi wasa, nechi misasuza nene enjo, tu misasuza, I don't know.